touched is Mr. Juma. Mwami Juma yakwatiddwako. He has come with a headache, bad dreams, and a debt burden. Omutwe gumuluma alina ebirooto ebibi alina n'ebbanja. Situka ssebo. You dream that you are falling into the water. Olota ng'olaba ogwa mu mazzi. It's true, man of God. Kituufu And musajja wa it is Katonda. true, one time you were to die in the water. Era kituufu It's true, olunaku. man, God. Kituufu musajja wa My name is Katonda. Bukenya Juma Nze Bukenya Juma from Chitezi. okuva ekiteezi. What man of God has said is very true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyo. And it's not once, several times. Si I've mulundi been gumu, dreaming, mirundi falling into mingi. water. Mbadde nga ndoota nga ngwa mu mazzi. Physically, it happened to me. Era kyantuukako mu buntu. I was dying in Lake Victoria. Nali nfiiridde mu nnyanja Nalubaale. A friend of mine called Robert. Mukwano gwange Robert He took me to Imperial Resort Beach Entebbe. yantwala ku Imperial Resort Beach Entebbe. He said, no, you can come we swim. And then I Yagamba. told him I wasn't so good in swimming. Jangu tuwuge ne mugamba ebyokuwuga sibimanyi. But when I stood close, Ne he bwe nase- pulled me. bwe nasembera n'ansika. And then as he was praying around, Yali azannyazannya. I ended up joining in the lake. And then that was the end of me. I don't know how they brought me out. Namaliriza ngudde mu mazzi era n'enzibira nakkirira wansi simanyi nange kiki So what the man navaayo. of God, he said, actually, he prophesied to me is true. N'olwekyo obunabbi omusajja wa Katonda And bwampadde I was butuufu. near to die Kata nfiire mu in mazzi. the water. Mu mazzi. Last night, Ekiro ekyayise I made a program of coming here for prayers nakoze enteekateeka y'okujja wano with okusaba my daughter. ne muwala wange. Then I slept a little bit late, Kale. close to the time we had planned to wake up. Neebase tusemberedde ekiseera But the kye tutegese truth, brethren, okuzuukiramu. you should believe me that as I was sleeping, I saw a man of God telling me, he said, high time, wake up and go to church. Naye bwe I- nabadde neebase nalose Then I stood up as if someone was chasing me. I went and called my daughter. Let's go to church. naye amazima gali nti bwe nabadde neebase nalabye omusajja wa Katonda nga ŋŋamba nti kyekiseera tuzuukuka ogende ku kkanisa ne nnyimukanga gy'oli nti mbadde kangoba ne ŋŋenda mpita muwala wange nti zuukuka tugende ku kkanisa. This issue of falling into the water, Ensonga eno ey'okugwa mu mazzi. it is today over. Leero eweddewo. It was the issue of the property Ebadde ensonga y'abintu. because they wanted you to take a share Kubanga baayagala otwale omugabo in your family. mu famire y'ewammwe. It's true, man of God. Kituufu omusajja wa Katonda. I did not know my dad at first. Taata wange saasooka Till after kumumanya some time, because I didn't grow up with him, I Paka nga didn't know him completely. paka nga wayise But ekiseera after some years, I was around 15 years. Nga mpezezza emyaka My mom 15. told me that you belong to this family. maama yandaga famire And yange. then my dad loved me so much. Taata n'anjagala nnyo. But whenever it would come to spend anything like a coin on me, Bwe byatuukanga he's ever okunsaazanyaako like, ssente no. ng'agaana No, he has enough money. ng'agamba alina ssente And ezimala. I did not have anything like money. Bwe ntyo saayina So ssente. people came out, they began helping me like that. Abantu bajja ne Just batandika like okunnyamba. when The father had said that you be the heir. Kati taata yali agaye nti gwe oliba omusika. Don't you know that? Ekyo tokimanyi. I didn't know man of God. Badde sikimanyi But musajja wa Katonda. in my dreams, I would see him always calling me to be close to him. N'embirooto byange namulootanga nga mpita mubeere ku lusegere. Hey! What's up? Situka ssebo. Now, God will give you your share Kati Katonda ajja kuwa omugabo gwo. and never build a bar. Era tozimbanga bbaala oba tokolanga bbaala. And this issue of Busia, N'ensonga zino ez'ebusiya you refuse to go. wagaana okugenda Say, ne weekengera noga What man of God said is true. Jesus Christ. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Yesu Kristo. It was one time, today I'm jobless, but I had gotten a job Leero siina mulimu naye nali nfunye in omulimu Busia. e Busia. Like man of God, he said as if he was there. Era Jesus musajja wa Christ. Katonda akyogedde ng'eyaliyo Yesu Kristo. I've never told him this. Sikimugambanga nako kino. I had a friend, Mzungu. Nalina mukwano gwange omuzungu Yeah, they told in Busia, e they Busia. are planting a solar panel, something like that. Baali bakola ebya solar panels. And he called me. He said, Juma, you're being a good driver. Come with me, I'm giving you a job. Yampita n'angamba Juma oli dereeva mulungi jangu kuwa You omulimu. work with me in Busia. Okole nange e Busia. Then I was like, no, I'll give you the feedback. Ne mugamba nja kuddamu njogere naawe. Then
After 2 hours, he called me. nga wayise essaawa 2 n'addamu n'ankubira Then essimu I told him, no, ne mugamba nedda I'm not going to Busia. sigenda Busia. He told me that if your salary in the previous company was 1 million, no, this time I'll give you 2 million. Yangamba nti bwe kiba nti mu kampuni gy'obadde babadde bakusasula akakadde kamu kati ngenda kusasula obukadde 2. I told him still no. Namugamba era nti nedda. And I told him I have my plans. Namugamba nyina enteekateeka zange. That God saved you. mu ekyo katonda yakulokola. That day you dreamt a church Olunaku olwo waloota ekkanisa as if it is a Catholic church. ng'eringa kkanisa y'Abakatuliki. It was a bit far. Kereziya Why are you wondering? yali walako. Lwaki weewuunya? Man of God is true. Musajja wa Katonda kituufu. That dream of a church, Ekirooto man eky'ekkereziya of God is very true. musajja wa Katonda kituufu nnyo. When I was in Jinja one time, Lumu nali Jinja, I had a dream that was around Mbiko. naloota nga ndi awo There's a Embiko. hotel one time being a driver. Waliwo wooteri naliyo nga driver. I spent there a night. Nasulayo. I was like, no, let me have a drink since I feel a little bit weak. I Nagamba wouldn't go to bed. kanfune ekyokunywa kubanga mpulira nafuye ndyoke ngende neebake. Then, after some time, I went to bed. Nga wayise ekiseera nagenda okwebaka. And then, after putting my head down, Mba nakasa omutwe wansi. I saw a church in the distance. Ne nnengera kereziya ng'eri mu bbanga There walako. was a narrow road Waaliwo akakubo nga kafunda and a wide road. era n'oluguudo olugazi. Then I saw someone who was calling me, Ne ndaba omuntu eyali ampita come this side. nga ŋŋamba jangu oludda luno. But since I'm a driver, I was like, no, I'll drive and take this side. This road is so narrow for me to drive in, then let me take this road. Kubanga ndi dereeva nagamba nedda kanvugire mu kkubo lino eddene sijja kuyita mu kano akakubo akatono. There and then the ignition went off. Awo wennyini injini yagaana okwaka yazikira. That narrow road, Akakuba akakafunda. many cannot follow. Bangi tebayinza kagoberera. This is where Jesus wishes you. Eno nno Yesu gy'akwagaliza. The wide road takes to hell. Ekkubo eggazi likutwala mu Geyeena. This man Muhammadu, Ate omusajja ono Muhamudu. Man of God, I'm so surprised. Musajja wa Katonda neewuunyizza Because nnyo. really, apart from being a man of God, Kubanga ng'oggyeko okubeera nti oli and musajja you wa really Katonda. have the Holy Spirit, Era ddala olina omwoyo mutukuvu. man of God, you do not know me that much. Musajja wa Katonda But tomanyi if you kiri can awo. talk about Muhammad, Naye bw'oba osobola okwogera ku Muhammad, that made me a manager in one abattoir, baali banfudde manager mu where I Lufulemu. worked for 1 year. Nakolayo omwaka gumu. And this man would always report to my boss Era omusajja ono yampawabiranga ewa mukama wange. that today all the workers are happy. It seems the new manager does something wrong in his books. Nti leero abakozi bonna basanyufu kirabika manager ono omupya alina ekikyamu kyakola mu bitabo bye. I was called by the boss. Era mukama wange bwe yampita He asked me, yambuuza even went ahead and brought the auditor. n'aleeta n'ababazi and b'ebitabo. that is where you started feeling headache Era gye watandikira okulumizibwa omutwe up to today, n'okutuusa leero. because they gave you a soda. Kubanga baakuwa kasooda. What man of God said is true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Immediately after the meeting, Amangu ddala ng'olukiiko luwedde, my boss called one of the girls mukama wange yayita omu ku bawala and told her, n'amugamba give my manager soda. manager wange smallish mumpeere girl. kasooda. Kawala akatonotono ako. I was there. Naliwo awo mu Lufula. It's true, man of God. Kituufu musajja wa Don't Katonda. you know that the table, the canteen got a problem and broke? Tokimanyi nti emmeeza eno It's true, man of yafuna God. obuzibu n'emenyekako oludda. Man of God, as if you were there. Naye musajja wa Katonda olinga eyaliyo. Kale gonda. Gonda.
greatest dream ekirooto kye ekikyasinze obunene of being a big merchant. ekyokubeera omusuubuzi omututumufu ow'amaanyi I've seen you coming back from China. kulabye ng'okomyewo okuva e China. It's true, man of God. kituufu musajja wa katonda. Nina ekirooto I have a dream era njagala ngende China. and I want to go to China. Of recently, man of God, Recently, man of God, abooluganda Mukama yeebazibwe. praise the Lord, brethren. Okonyemu. Have you stamped in? Okonyemu nabbi. Now, when you are going, Kati bw'onaaba ogenda never go with Asuman. togendanga n'Asumaani. Man of God, alina Asumaani. Musajja wa katonda Asumaani mumanyi. What you said is true, man of God. Kyoyogedde kituufu musajja wa katonda. My name is Bukenya Juma. Nze Bukenya Juma. Asumaani is an engineer. Asumaani engineer. Being that I have no job apparently, Nga bwe sirina mulimu mu kaseera kano. Asumaani called me. Asumaani yampita. I'm good at materials, Manyi nnyo ebyamatiryo as nze. in construction. Ngamba ebyokuzimba. He said, come, I give you some work. Yangamba jankuweeyo ku mulimu You wano. do material tests. Okole test You z'amatiryo go to the zino. lab and bring them out. Ogende mu laabu ondeetera results. You give me the results and then we see what is next. Tulabe ki ekiddako. But don't go with him Naye togendanga because he naye miscalculates things. kubanga ebintu abibala kifuula nnenge. Akuba njawulo. You take him to your business and he Kati will miscalculate you and your business will fall down. Akubbe. Waka to waka, waka Business to waka, ye gwe. waka. So we come back from China. Kale nno kulikayo okuva e China Waka sebo. to waka. That man Omusajja oyo. almost hijacked you. Omusajja oyo yalinga eyakuwamba. Even in the dream, Ne mu kirooto you feel that he has come. owulira nti azze n'otya n'ogamba Katonda You wange. fear to sleep Otya okwebaka because that man will come and rape you in kubanga the omusajja dream. ajja kujja kukwatira olwempaka mu kirooto. araza cyane. Physically, you fear men now. Mu buntu otya abasajja. Ndabatinya. Every man you see Buli musajja gw'olaba is going to rape you. gwe muli olowooza agenda kukwata lwampaka. Oh no, oh no, oh no. Nedda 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 nedda. Yes, it is true. Muri Rwanda obahe? Mu Rwanda mbi Kigali ku Gisozi. Oh, jemba mu Kicukiro urahazi se? Ndahazi. Yeah, kwa Muhororo. Mu Kicukiro. Ndahazi. Ariya hepfo kwa Muhororo. Kwa Mororo. Uramuzi? Mororo ntago muzi. Yeah. Pray for Lady Jean Ayibambe. from Rwanda. Mukyala Jean yasabirwa vidde Rwanda. And that is why you got too much pain down. Y'ensonga ki wafuna obulumi bungi wansi. Nayo. Ego. Otunde bw'ebya Yes, kyama. it is true. Even when you walk, you feel that Ne bw'oba your otambula. uterus is hanging somewhere. Owulira nabanawo Yego, ali yego. mu bbanga. Eh? Yego. You are not free. You feel it. It is at its own. Yego. Toli wa ddembe owulira And you ng'ataayaya. cannot tell anybody that my uterus is hanging in the... Yego. Tosobola kugamba muntu yenna nti nabaanawo tali mu kifo kituufu. Wakati waka, wakati waka. Hagarara. Stand up. You are a young girl, only Uru- 29. Uri umwana muto ufite imyaka 28 yonyine. And the back is like as if you are 80 years. Umugongo wagira ngo ufite imyaka 80. And that is how you refuse this children issue. Niyo mpamvu wanze bino bintu by'abana. They say, oh God, help me. Uravuga mana ntabara. Yego. You can run now. Ushobora kwiruka ubu ngubu. Nitwa Umunyana Janine mvuye mu Rwanda. I'm called Omunyana Janine from Rwanda. Umukozi w'Imana ari mu kunsengera ibyo yambwiye nibyo. Yambwiye ko njya mpura n'umugabo mu nzozi. Umugabo akenda kumfata ku ngufu. Ibyo yambwiye nibyo njya murota. When the man of God was praying for me, he gave me a prophecy. He said, I dream about the man coming to rape me. What the man of God said is true. When I'm sleeping, I dream about the man coming to attack me when he wants to rape me. Cyane njya ntinya no kwiraza njyenyine kubera ubwoba bw'izo nzozi z'abagabo. Njye ntinya n'abagabo muri rusange. He continued and said, I even fear to sleep
because I fear to dream about those spiritual men. mbatinya igituma ninya kwirarana mbatinya yuko njyewe ndabatinya nkatinya yuko bamfata ku ngufu. Physically, I fear men. Ikindi umukozi w'Imana yampanuriye ikibazo cyo mu nda nyababyeyi. Njye ngira icyo kibazo nkagira ikibazo cyo mu nda nyababyeyi kandya cyane n'umugongo kandya cyane. Icyo kibazo ndakigira uko yabivuze ni ukuri. He continued and prophesied and said, I have a problem of my uterus. After dreaming that dream, my uterus pains so much, I even get backache. Ikindi yambwiye cy'ukuri yambwiye yuko ntinya abana koko nje muri rusange ndabatinya kandi koko ntinya kubyara. Ibyo bintu yambwiye ni ukuri kubitewe n'umugongo ngira ikibazo cy'umugongo inda nyababyeyi ndya icyo kibazo nkakigira. So ibyo yavuze ni ukuri. He said, I even fear to give birth because of the problem I have of the backache. Ibyo umugabo w'Imana yavuze ni ukuri. Therefore, what the man of God said was true. Mr. Simwe Stephen from Afghanistan. Mwami Asimwe Stephen avidde mu Afghanistan. With bad dreams for 8 months. Alina ebirooto eby'okumala emyezi 8. You do have died of one accident. Kituufu wandifudde kabenje. Yes. Dala. So you see them in the dream. Kati obubenje buno obulaba mu birooto. But one day. Naye olunaku lumu. Wasimatuka. Wakatuwaka. That day is far now from you. Kati okufa okwo kukuli wala. I'm called Asimwe Stephen. I'm from Afghanistan. Vudde mu Afghanistan. What the man of God prophesied to me is true. Obunabbi omusajja wa Katonda bwampadde butuufu. I had one dream whereby we were traveling in a vehicle. Nafuna ekirooto nga ndaba twali tutambulira mu motoka. On top, it was like in the shape of a taxi. On top, I was with my brother. Yalinga taxi nenga waggulu ndiyo ne muganda wange. Inside the taxi, there were many people, and some were also like family members. Munda mu taxi nga mulimu abantu bangi nabo balinga ba luganda lwaffe. We were traveling, and the vehicle was moving on high speed, and we came towards like a bank of the road. Emmotoka yali edduka sipiidi nnene nnyo era twatuukanga ekkubo we likoma ku kifunvu bwe tuti. There was kind of a hill, and the vehicle going to hit the bank of the hill. Waaliwo akasozi era emmotoka mu kujja bw'eti yali egenda kutomera ekifunvu ekiri ebbali w'ekkubo. I jumped off with my brother on the hill, and the vehicle crashed on the bunker, and everybody died. All of us was blood. Nze ne muganda wange ne tubuukako ku mmotoka kati emmotoka n'ejja etomera ekifunvu bonna abaali mu mmotoka ne bafa era wonna ne wajjula omusaayi. And physically, I have survived more than 5 accidents. Era mu buliwo n'akasumatuka obubenje obusukka mu 5. Another one, like when I was moving, we were moving from Uganda, going to Dubai, we used Kenya Airways. Twagenda mu nnyonyi za Kenya Airways nga tuva e Uganda tugende Dubai. The plane almost collapsing, and it was going down, it went again up, like everybody got shocked. Ennyonyi yafunamu obuzibu ng'eyambuka bwekka buli muntu yenna yali munda n'atya. So I got scared. I thought maybe I was going to die that day. Natya ne ndowooza nti nali ngenda kufa ku olwo. So what the man of God has said is very true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyo. I thank Jesus for delivering me from accidents. Neebaza Yesu olw'okunsumulula okuva mu bubenje. And thank the man of God for praying for me. Era neebaza omusajja wa Katonda olw'okunsabira. You need to forgive your family. Weetaaga okusonyiwa famire yo. Manya gange nze Nakasumba Teddy. My name is Nakasumba Teddy. Viridde Gaza ku kyalo bakiyita Bukemba. From Gayaza, Bukemba village. Musajja Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Famire yange yanyiiza. My family members annoyed me. Ab'enganda zange banyiiza. My relatives annoyed me. Waliwo wetwali tulina awali ettaka we batuziika. We had land for our burial ground. Baziikulawo taata wange. They exhumed the dead body of my father. Ne bamutwala ne bamuziika awalala. And they went and buried his body elsewhere. Wabula ffe tebaatugamba. But they never told us. Twabimanya mu ŋŋambo. We got to know this from rumors. N'abantu nga tuyiseeyo okulaba amalalo we gali. And when we went there to check on the grave, wabula we that's what people told twababuuza us. tebaatuddamu. When we asked them about it, they didn't respond. Wabula ekyo kyanyiiza. That really annoyed me. Era ne mbanyiigira nnyo. I got so annoyed with them. Ekirala ekyanyiiza. Another thing that annoyed me. Kubanga baatweyawulako. Because they parted from us. Bo ne beeyawula ne badda bokka naffe ne tudda ffekka. They put themselves
They are on side and era also we were divided. tetubuuzaganya era tetwogera. We are divided. We don't communicate. We don't greet each other. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Saba Yesu ansonyiwe I ask Jesus to forgive era nabo me, and I mbasonyiye. forgive my family. This lady has a spirit of fear, Uno omukyala alina omuzimu gw'okutya. with a spirit of anger. Alina n'omuzimu gw'obusungu. That's Lady Anna Anita being delivered. Ye mukyala Anna Anita asumululwa. They talk ill of you people. kiri nti bantu mwe baboogerako bubi. Babalangira ebintu bingi kino kiri. You say, They God. talk ill of you people. Musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Amannya gange nze Nakalanzi Anna Anita. My name is Nakalanzi Anna Anita Nva Mukono. from Mukono. Ky'oyogera kituufu. What you've said Today- is true. Leero You have seen me. ondabye. That Eyo y'enkomerero. it is over. Kiwedde. It has been too much, and one day you said, let me disappear. Kibadde kikususseeko era lumu wagamba Kituufu. obambule bubuzi. Era olumu nava we nali mbeera ne ŋŋamba ka ŋŋende wonna we nsobola okubeerako nga teri ayogera teri akola kinsooke mpumulireko True, man awo. of God, because one time I left the place where I was staying and I said, let me go somewhere where it is And you say, quiet. I don't want to kill myself, but how do people die? Era wagamba saagala kwetta. Naye Era- abantu bafa batya. Era lumu nali mbeera ewa anti wange kati nga we yafa n'avaawo abaana be ne batandika okuŋŋamba era mmwe temulikulaakulana temulikola ki temuligenda mu maaso mpozi nga mukomyewo ko nze wano sijja kukomawo ne ŋŋenda era wammange era nabo ng'abaana ate era boogerawo bwe batyo ne ŋŋamba nsijja kugira ate nga sijja kwetta nnina okubaawo. One day I was staying at my auntie's place, and when she died, her children started saying that you people will never develop except if you come back here. And I said I will not go back there. So I went to my mother's place, and even the children there were saying the same words. So I said I will not go back there, yet I couldn't kill myself because I have to leave. Don't worry. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyogedde kituufu. This is the end of your suffering. Eno y'enkomerero y'okubonaabona kwo. Too much. Kubadde kususse. Oh, sorry. Office, give me 100,000. I give my daughter. Office mumpeeyo emitwalo 10 mpe muwala wange ono. She has suffered enough. Abonyeebonye ekimala. Kati genda ogule kakyere. So go and buy rice to yourself. Plus the chicken you want, N'enkoko eyo gy'oyagala ennyo. at least. Waakiriko. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu era nze mbagamba nnyo ewaka nga bafumbye ekintu ne mbagamba nze ngenda lya nkoko sijja lya bijanjaalo. Man of God, what you've said is very true. Normally when they cook food at home, I tell them I'll eat chicken. I don't like the beans. Weebale nnyo Yesu ku Kale genda olye lw'enkubo ku nkoko. yange. So go and eat chicken. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Brother Matovu Moses is a drug addict Oluganda Matovu Moses munywanjaga. for 8 years Mala emyaka 8. with a spirit of fornication and In lust. the name of Jesus Christ. Mu linnya lya Yesu Kristo. Where's Elvis? Elvis aliwa. You are not a drug addict. Tewali munywanjaga. But where's Elvis? Naye Elvis aliwa. Amannya gange nze Matovu Moses. My name is Matovu Moses. Kyogedde kituufu musajja wa Katonda. What you've said is Naye true. omusajja Elvis mbadde nkola naye bukozi. Man of God, what you've said is very true. I know Elvis and we've been working together. Nga mukola ki? What were you Nga dealing tunywa in? naye enjaga We were taking drugs together olw'okuba nti tetulina kyakukola because we have nothing to do oba olumu. sometimes. Niga yafa yakola atya? Did the nigger die or where is he? Kyogedde kituufu musajja wa Katonda yafa. Niga Died. yafa. Man of God, what you've said is true. Yakola accident n'afa. Nigger died. He caused an accident and he died. Don't do this Kino tokikolanga. by the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu Kristo. The wonderful Savior You're is free. setting him free. Oli wa ddembe. Thank you, Woman, Jesus. rise up. Nyawo situka. You dream that you are putting your leg in a pit, Oloota ng'ekigere kyo oba okugulu kwo okutadde mu kinnya. and the pit is of the dead. Kyokka ng'ekinnya ekyo ky'abafu. Sometimes it is a toilet. Oluusi ebeera kaabuyonjo. Yes? It is true. Kituufu. And it is this leg. Era kugulu kuno kw'olaba oteekayo. At one time I got an accident and this leg. And that is why I'm saying it is this leg. It is also paining.
yensonga lwaki ngambye nti kugulu kuno kubanga era kukuluma It is paining here. kukulumira muno. Yeah, and even yesterday I was on a boda. I got some injuries on my big toe. Open. Nejo nabadde ku boda nefuna obuvune wano. Because this is the leg you see you put in the toilet. Kubanga kuno kwe kugulu kwennyini kwolaba ng'otadde mu kinnya kiri ekiringa kabuyonjo mu kirooto. I remove you from the pit. Nkujja mu kinnya ekyo. And this money issue, 3 months you're crying. Nene ensonga ya ssente kati myezi 3 ng'okaaba. God, do you know me? Ti Katonda nange ommanyi. God knows you. Katonda akumanyi nnyabo. From now you begin to get money. Don't cry. Okuva kati ogenda tandika okufuna ssente. It is over. Kiwedde. It is over. Kiwedde. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Holy Spirit. Weebale nnyo Mwoyo Mutukuvu. I'm a giant. You can manage me. I'm a giant. I'm a giant. You can't manage me. You can't. You are the giant. I am giant. I am strong. Jesus, the winner man. Yesu Kristo musajja muwanguzi. I said, Kugambye genda. Mbale mbiri Kawotwana. Emu. 2. 2. 3. 3. Clap for Jesus. Tukubira Yesu engalo. Brother. Situka sebo. The small phone. Akasimu akatono. You are not all this, that, but the small phone. Tewali bino nabiri naye akasimu akatono. Walonda kalonde, what happened? Did you just pick it? Kyekyabawo. What the man of God has said is true. Mbadde n'obusimu. I've been having small phones. Naye mbadde nsaba kuntangaazamu ebbanga. Aka blue. It's a blue, dark small. Blue. It's dark blue in color. Yes, kalika dark blue. It had a dark blue color. You pick it where? Wakalondawa. Twali mu betting. We were in for betting. From the seat you picked it. Yes, kati waliwo yaleka nga charginga akasimu. Somebody left his phone on olunaku charge. baali bankubye emitwalo oba 10. That day they had already nga sisigaza sente zonna taken my wadde na 100,000. In gambling I was broke. kakati oli n'aleka wansi nga charginga akasimu. Someone left his small phone on charge. So nengamba omu ku muvubuka yali mukwano gwange nemugamba soko nzigirewo essimu yange eyo ofulume. I told a friend of mine, pick that phone of mine. N'agijjawo so nengenda nemusanga nemugamba kati soko ogimpa essimu He yange. picked it and went outside. Then I met him and said, give me my phone. So okuva we nabba akasimu ako From the time I saw sidanga that mufuna phone, mirembe I have never buli got kintu this. kyange kyenkola Whatever I do, buli sente zange whichever money I get, zimpita mu ngalo Gets sente wasted. nyingi nnyo zezitasobola nakola kuba natundako ne poloti nga njagala kuteeka mu business. I've lost a lot of money. One time, ne zibulira awo ne zigendera awo. one time I sold a plot of land. I wanted to invest money in my business, but all the money was squandered. N'olw'ensonga eyo nsaba Yesu ansonyiwe. I asked Jesus to forgive me. Ever seen that small phone? Okuva akasimu ako akatono. You have suffered. Obonye. Kituufu musajja wa Katonda You nze dream that you are at the garbage, Oloota ng'oli kasasiro. carrying bags as a mad person. Tisse ebisawo ng'oli ng'omulalu. musajja wa Katonda kyogera kituufu. Ebirooto ebyo muzize mbiroota. Man of God, what you've said is true. I've been getting those dreams. Amannya gange bampita Derek Orach. My name is Derek Orach Nga nviiridde Kakiri. from Kachiri. So oluvannyuma lw'omulimu gwe nali nkola okuggwaawo. After the job I was doing got finished, natuuka ekiseera nga sikyalina nanjumu ensula time came and I had no house to stay in. nga nsula wabweru ku beach. I was sleeping outside Obudde buziba just noonya bunoonya wakugwa. at the beach. When it would come dark, I would just look for any place where I could lay my head and Kati sleep. ekiro kimu naloota Now one night I got a nga dream ninga omulalu as if I was mad. nga ndi ku kasasiro. I was at the dustbin. Yes, nga nondalonda ebintu I was picking things from the nga garbage bin. kwegamba nga embeera gye ndimu nange sikola kisigitegeera. The situation I was in, me too, I could not understand it. Vaako wano nengenda ne mubasa nga ndi depressed nga seetegeera era n'okuvanga ewaka okuva e Uganda okugenda navangawo lwa busungu nengamba kangende mu. I even left here and went to Mombasa when I was depressed. I could not understand myself and I used to leave Uganda because of anger. And I said, let me go to Mombasa. This is madness. Lino ddalu. Come here.
jangu wano. Man of God, what you said is very Father, true because we command this madness today. Kitaffe tulagira eddalu lino olwaleero. From today onward. Okuva leero paka. Go. Genda. Hey! Genda. Come back no more. Tomuddiranga nate. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. You are now free. Kati oli wa ddembe. Never steal again. Toddangamu okubba. Stand fully back. She can't. Not you, not By the ability of the Lord Jesus, n'obusobozi bwa Mukama waffe Yesu. go and prosper. Genda okulaakulane. Devil, lose your grip. Bwe sitaani mute. Rise up. Situka. Now you can prosper. Kati osobola okukulaakulana. Your family is being persecuted by a relative. Famire yo eyigganyizibwa owooluganda. He comes at home. Ajja ewaka. How are the children? Abaana bali batya? Mama. For you, your children are okay. Kale mu abaana bamwe bali bulungi. They are also wise. Bagezi n'okuba bagezi. But mine, I don't know what is going Naye on. abange nze simanyi na kigenda mu maaso. Musajja wa Katonda mbadde nsaba kuntangaaza. He's a man. Ono gwe njogerako He's musajja. supposed to be a father. Ateekeddwa kubeera taata. Hey, mama. When you have children. Mwe mulina abaana. Bagezi bali bulungi. Simanyi bange kye baaba. The Lord block. Guno nno gwe musanvu. Amanya gange nze Namuganza Zulaika. My name is Namuganza Zulaika. Musajja amujjukidde. I've remembered the man. Kitange omuto. He's my paternal uncle. Yali atera okujja ewaka. He used to come home. Naye nga bw'ajja ewaka atera okwogera ebigambo ebitali birungi ku bulamu bwaffe. Whenever he would come home, he used to speak words which were not wange ye good. teyasoma bo tebaasoma. Whenever he would come to our home, he used to speak words about us which were not good because our paternal uncle is not educated. Ng'agamba nti nga mwesiimye He bwe would- mulina ku ssente musoma. He would say that you people are so lucky, you have money and you're studying. By then nali ndi mu P7. By then I was in primary Bwe 7 yajjira ewaka. when he came home. Kati bwe nali nnyingira senior 1. When I was entering senior 1, Nangamba era ogenze mu senior 1. he said again, you've gone to senior 1. Ne mugamba ye I nze ngenda said, kusoma maleko. Yes, I'm going to study till I finish my studies. Yambe famire yaffe. And then I'll help our family. Nangamba nti bw'omalangako okusoma era n'oyitamu ojjanga n'osika oluviri mu ngalo. He said that if you ever succeed with your studies and finish them, then you come and pluck a hair from my palm. Nawulira bubi ne nkaaba amaziga. I felt bad and I cried. Era okuva awo emisomo gyange ne gigootaana. From that time, my studies From failed. senior 1 up to senior 4. From senior 1 up to senior 4. Bwe namala senior 4. When I finished senior 4, Sente nga zibuze. there was no money. Ne ngamba mami wange. I told my mother, Kantandike okukola. let me start working Sobole okuyamba baganda baffe abato nabo basome. so that I can help my younger siblings also to study. Netandika okukola. So I started working. Bwe natandika okukola ku mulimu gye nali nkolera. At the job where I was working from, omuwala gwe nali mbeera naye. the girl whom I was staying with Natandika okumpisa bubi. started mistreating me. Ne nnyumizaako ku mukwano gwange yali mulokole. I told it to a born-again friend of mine N'aŋŋamba. who said, Ngenda kulagirira wantu bagenda okuyamba. I will direct you to a place where they will help you from. Nandagirira ku kyaki ya Pastor Kakande wano ku sinagoga. The friend directed me to come here to the church of Pastor Kakande. Bwe ntyo ne nsijja ku kyaki. That's how I came to church. Era omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Don't worry. Teweeraliikirira. The Lord had given you to be a big woman in the government. Mukama yali akuwadde okubeera omukazi ow'ekitiibwa mu gavumenti. It is only these issues of the family. Nsonga zino zokka eza famire. Because at a time he brought a goat. Kubanga waliwo ekiseera we yaleetera embuzi. And the goat was not all that even good. Ate akabuzi
tekaalina kalungi kiri awo. That is when things went wrong in your family. Awo nno ebintu ebyasobera ddala mu famire yammwe. Musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Oyo daddi wange yaleeta embuzi okuva mu kyalo. That paternal uncle who brought a goat from the village. Waka naye kali tekalabika bulungi. He brought a poor-looking goat from the village up to our Musajja wa home. Katonda ky'oyogedde kituufu. Therefore, man of God, what you've said As is the true. goat looked, Ng'akabuzi bwe kaali kafaanana, that is how now your family looks. bw'ekyo famire yammwe kati bw'efaanana. No money. Tewali ssente, Each one is accusing the other buli omu one. avunaana munne, But the mistake is the goat. naye ensobi mbuzi. Musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Famire yaffe temuli ssente. In our family, there's no money. Famire yaffe temuli kwatagana. There's no unity in our family. See the issue? Eno nno y'ensonga. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Now the Lord will help you Kati Mukama agenda kuyamba to go abroad. ogende ebweru. Ensonga y'ogenda ebweru nagikolako okuva mu January naye passport neegaana. Netandika otambula mu companies nga From January, I wanted to go abroad. I failed to get a Put your passport. Take away mikono Joe. Go and work on your passport. Genda okole ku passport yo. If you want Muzungu, I pray for Bw'oba Muzungu. oyagala muzungu nga nsabira omuzungu. If you want black, I pray for Bw'oba black. oyagala muddugavu nga Muzungu. muzungu. Eh? Kati kankuwe sente nzungu. Now let me give you English money. Eh? Eh? But Muzungu, 2 kids. Naye muzungu baana babiri. You want only 2 kids? Bw'oyagala babiri bokka. Yeah, I've been praying to get twins nga they are white. I've been praying for a white man. Badde nga nsaba Yesu ampa omuzungu era ampa abalongo nga bazungu. That is what I saw. I saw 2 white Kye kids. ndabye abaana babiri abazungu. I said, hey, you want only 2? Ne ngamba yo oyagala babiri bokka. So this is white money. Kati zino sente enzungu. Njagala tusiime. Kale. Gonda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. This lady has a family curse. Omukyalo ono balina ekikolimo mu kika kyabwe. For 20 years. Kumala myaka 2. Rise up. Situka nnyabo. What do you mean by family curse? Kiki ky'otegeeza nti ekikolimo ky'ekika? In my family, almost all the children, they don't get married. When they get married for like 2, 3 years, 4 years, they divorce them. Mu famire yange kyenkana abaana bonna tebafumbirwa. Bwe bafumbirwa bamalayo emyaka 2, 3, 4 nga banoba. Because of this short man and dark. Olw'omusajja ono omumpimpi era nga muddugavu. Was he your grandfather? Was Yali jjajjammwe yali an ani? elderly man? Ndaba omusajja omukulukulu. Grandfather, I'm called Achan Winifred. Pitibwa Achan Winifred. My village is Akara from Kitgum. Nzaalibwa Kitgum. The man you're talking about is my grandfather, and what you're talking about is true. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Omusajja gw'oyogerako ye jjajjange omusajja. You know, when I was growing up, I didn't grow up with my family. I grew up with him for a short time. I was young by then. Nabala naye akaseera katono nga ndi muto nkula ne simmanyiiko bingi. Because they abandoned him. Kubanga baamulekawo. They couldn't take care of him. Nga tebasobola kumulabirira. The man of God, it is true. My aunties, my uncles, my mother, they abandoned him at home alone. So he died when even he was alone. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu nnyo. Gw'oyogerako ye jjajjange omusajja kubanga basenga bange, bataata bange ne bamaama bange bonna baamulekawo n'abeera ng'ali yekka era yafa ng'ali yekka. So he cursed you people. Kale yabakolimira bantu mmwe. As if he was not a human being. Ng'ali ng'ataali muntu.
Say, okay, you two, they will abandon you. N'aga kale nammwe banaabalekaangawo. And the soldier man N'omusajja oyo omusirikale say, yagaa nti seeteekera. So this is the issue. Kati nno y'ensonga. Man of God, it is true. Musajja wa Katonda kituufu. My mother abandoned my grandfather when with that soldier man. The man who married my mother. Musajja wa Katonda waliwo omusajja eyawasa maama wange ng'amaze okulekawo jjajjange omusajja oyo yali musirikale eyawasa maama wange. Don't worry, you'll get a good man. Kati gwe teweeraliikira ojja kufuna omwami omulungi. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Receiving prayer, a gentleman with weakness in manhood. You people lost somebody important in the family. Bantu mmwe mwafiirwa omuntu ow'omugaso mu famire. Ever since that time. Era okuva mu kiseera ekyo bintu byataama. You feel that loneliness, that gap, you feel it. Owulira ebbanga eryo, owulira okuwubaala okwo munda mu ggwe. Sajja Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Amanya bamuta Fred Sekidde. My name is Fred Sekidde. Twafiirwa taata wa bakitaffe babiri. We lost two of our fathers. Naye okuva olwe baafa. From the time they died, twatandika okubonaabona. we started suffering. Who was yours across the road or this side? Owo yaliwa oli eyali ng'ebusukka kuba oba oludda luno. Saba kuntangazaamu. Kuba taata ababiri owo yaliwa. Waliwo ekkubo eryambuka ng'ovudde ku luguudo. A road that goes up from the road. Sajja Katonda kyogedde kituufu yali taata wange. Man of God, what you've said is true. That was my father. Before there was a land issue. Mu kusooka obedda waaliwo ensonga z'ettaka. Because that land was big. Kubanga ettaka eryo lyali ddene. Omusajja Katonda kyogerako kituufu. Man of God, what you've said is true. Ettaka eryo lyali weeriri nene lijjamu enkaayana. The land you're talking about was there, but then eventually there developed wrangles over that land. There is the other side where there was a farm. Waliwo oludda luli okwali faamu. Who took that place? Ani yatwala ekifo ekyo? Ettaka eryo taata waffe yali sikira ku gwe naliise jjajja. Our father inherited that land from the one I would call our grandfather. Lijja litwalibwa abantu be bagamba be bannannyini ettaka. And then it was taken by people who claimed to be the owners of the land, where there was that farm. God will give you your own land. Katonda ajja kuwa ettaka eriryo ku bubwo. Rise up. Situka. You dream that there's a target again and you're crying. Oloota nga tewaguddewo akatyabaga akalala ng'okaaba. Sajja Katonda kyogerako kituufu. Man of God, what you've said is true. Ndoota ebiseera ebimu ng'oluusi ngenda ofuna oluusi accident ebintu ebyekika bwe bityo. Sometimes I dream when I'm about to get an accident. Brother Ashraf being set free from the weakness in manhood. N'oluganda Ashraf asumulwa abe wa ddembe. Rise up. Situka ssebo. Ever since the issues of going abroad, Okuva ku nsonga z'okugenda ebweru. you got frustrated. Waggwamu amaanyi. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. And you are not supposed to be here. Ate tuteekeddwa kubeera wano. You are supposed to be working abroad. Oteekeddwa kuba ng'okolera bweru. I'm sorry that you are here. Nnyolwa nti okyali wano. You would have been an American. Gwe yandibadde Omumerika. Amanya gange nze Kajubi Ashraf. My name is Mviridde Bukoto. Kajubi Ashraf from Bukoto. Nafuna ekirowoozo ky'okugenda ebweru mu mwaka gwa 2008 waliwo abazungu abaali batutwala. All of a sudden saamanya biki byabeerawo ne byonooneka. Okuva olwo mpaka kati mbaddewo nkola ebintu tebitambula, buli kyenkola tekitambula. Bizinensi nzikola ne zikola emyezi 2-3 ne zifa. Kugawuli ne bwayogera ogenda ebweru baganda bange babiri abalenzi abanzirako bo bagenze ebweru bafunye ssente bali bulungi naye nze oyine bwanga ntya ankutwala mu nsi bweti mpulira nga I developed an idea of going abroad in 2008. There were some whites who were taking us. All of a sudden, I don't know what happened. Everything got spoiled. From that time till to date, I've been working, but things don't move. I set up businesses and they collapse in 2 to 3 months. Right now, 2 brothers who follow me are already abroad. They have money, but for me, even if somebody says I'm taking you to such a country, Here you are. I feel I'm no longer interested. You are going. Kati ogenda. You are going to work with white people. Ogenda kukola n'abazungu. Put your hands. Teka emikono gyo. Give me the oranges there. Mumpa emicungwa awo. They will pick you as if they know you many years. Bagenda kulonda nga olinga gwe bamanyidde emyaka emingi ennyo.
Number 4 is his number. namba 4 ye namba y'essimu. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo. Now you are going. Kati ogenda. Never forget Jesus. Teweerabiranga Yesu. He has revived you. Akuzizza bujja. To God be the glory. Ekitiibwa kiddire Katonda. Katonda birungi amazima tebirina bukusa emwobeera kuseretyo kyaye ekifo kyo bakikuterekerawo biringa ennyonyi ezigenda mu mawanga gwe ne bw'otuuka leeti ekifo kyo kibeererawo kwotoba tewabawo omulala kituulamu kati nange tuuse kikeerezi naye nasanzewo ekiri. You dream that somebody is chasing you. Olota nga waliwo omuntu akugoba Wants to beat you or to cut you. ng'ayagala kukuba oba akuteme. Olekano Katonda wange. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is So true. let me remove that man. Kankuggyeko omusajja He's oyo an evil man. kubanga musajja mubi. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu Kristo. Come. Jangu. Lady Kalembe Eva is being delivered. Mukyala Kalembe Eva asumululwa. Amannya gange nze Kalembe Eve. My name is Kalembe Eve. Obunabbi musajja wa Katonda bwawadde butuufu. The prophecy man of God has given me is true. Nfuna ekirooto I normally get a dream ng'omusajja angoba nga muwanvu ng'angoba ayagala kunkuba ng'akutte n'akambe. when a very tall man is chasing me and he's holding a knife in his hand and he wants to beat me. Bwe mba nsimuka mba ntya On waking up from the dream, I feel so much scared kubanga mba sikitegedde kye kirooto. because I've not understood the meaning of the dream. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, man of God, what you've said is true. Neebaza Yesu okumponya I thank Jesus for delivering me ne musajja wa Katonda okunsabira and the man of God for praying for me, n'aziggyako oyo omusajja angoba. for delivering me from that bad dream of the Ekitiibwa man who chases n'ettendo me. mbiddiza Yesu. Glory and honor back to Jesus.